Kati gentlemen, njagala kubuulira kino ekyama. Tokeranga enkya n'ogamba omukazi nti I love you. Mystery yonna eya wakati wammwe oba omaze okugitta. Ekisookera ddala ky'olina okumanya nti kasita ogamba omukazi ekigambo I love you, then ago ge gabadde amafuta agakola gatya? Then obanga amreleasinze, obanga amuwadde authority nti agenda kola buli kyayagala, osegira, jukira okwagala, mubeeramu okusonyiwa, mubeeramu okugumiikiriza, kata agenda kukola ebintu ebirala byonna oli by'abadde takola kuba obadde tonaba mugamba nti omwagala. Kakati ky'olina okumanya nti omukazi bw'oba oyagala mugamba nti omwagala, kirina kutwalira bbanga almost omwaka ku myezi 8 okusigira. Kwegamba akizuule nti okufuna tekyali kyangu kubanga gy'akoma okubeera naawe nga takutegeera. Kigira omukazi gy'akoma okufuna challenge mu mutwe eva ng'ali naawe kubanga obubeera n'omuntu nga tomutegeera, kitegeeza nti mu life yo oyinza osanga ng'omuntu oyo abadde naye omulundi gumu. Ne bw'ojja ng'oli sure thing, n'ojja nga boyfriend, n'ojja nga husband, otandisomula gavu oyagalamu akuzaalire, then oba omaze okumulaga nti wa muwendo, oba omaze omuteeka ku pedestal, then kitegeeza gwe ogenda otandika okukola ebikolwa bya husband. The moment w'omugambira nti omwagala, agenda ku relaxinga ajjemu omuliro kubanga amaze okukitegeera nti akulina mu kibatu. So tokeranga enkya n'ogamba omukazi nti omwagala nga temunabaweze ekitono ennyo gina kubeera half a year. Alina kitegeera butegeezi nti omwagala ng'okolwa bikolwa. Tomugamba bakazi ebiseera ebisinga kasita omugamba ekigambo nti I love you olina oteekako n'ebikolwa. So it is better n'asigala ng'agesinga nga alinda olunaku lw'olimugamba. Kyova nti omukazi bw'omugamba ekigambo ekya love you akyamuka nnyo n'asanyuka, okyegeera. Kati atuuka ekiseera n'awulira nti arereleased ky'abadde anoonya akifunye. So gwe ky'olina kukola mutwale ku zideeti, mubikola engeri gy'omutreatingamu kubanga bagamba love is all about treatment. Kati ajatuuka ekiseera akitegeere nti omusajja ono okusinziira engeri gy'ampisaamu n'engeri gy'abeeramu nange akola atya, anjagala. Obwekigira osobola okwana omuwala nga tomugamba ekigambo I love you, naye nkubadde ye akikugamba, sometimes you don't need to say it back. Obwekigira mugambe I know, I love you mugambe I know, oba agamba I love you mugambe I love me too. Obwekigira kati ye ajja sigala muli eri nga kimukonfi, naye nga ebikolwa byokola biraga nti okola otya ndi omwagala. So gwe toyina kupapa kugamba mukazi ndi I love you kubanga tekiina gye kitwala relationship. Actions butya bw'omuyisa bwe omuwa respect, ekigira engeri gy'omuleeteramu okuwulira nga tali naawe kubanga bagamba nti omukazi mind ye kasita ekyuka oba mood ye kasita ekyuka nga tali naawe, n'akulozaako moment z'obadde omutwala kuwa byonna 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 ebyo byatandika okutegeera nti omusajja akola atya, anjagala, naye n'afuna amaanyi olw'ebikolwa. So tokeere enkya n'ogamba n'omuwala gwe njagala, njagala mugamba I love you naye siina bwe mugamba, tandika omutwala ku date. Obwekigira mutwale mu bufo bwakabi wagenda ofunira memory. Okigira muyite jangu omperekereko wano mutwaleko mu kafaaka akabi, muyite jantugendeko wano, jantugendeko wano, ebintu ebifaananako bwe bityo. Ne bw'okeera enkya the moment n'okijja mukama bwe pap, bw'omutwala eyo kakasa nti omukyamula. Obwekigira omukazi kasa omukyamula asumulukuka ne bw'oba tokimugambye kubanga abakazi baagala nnyo ebintu eby'amasanyu. Mu prosesi wali eri nga ofuna enamba ye oba engeri gy'owamutomeramu, engeri gy'owamufunamu, oba omaze otegeera, making sure nti n'omuntu ono engeri gy'omuyisaamu nti oludde naye ebbanga, kitegeeza omanye ebimusanyusa, omanye byayagala, omanye emmere gy'alya, oba olina ebintu ebitono by'omanyiiko moments mwasanyukira. So kakasa nti omukazi oyo ogenda naye. Okigira to papa mugamba I love you era nze ndi eno nkulowoozaako, no, ogenda kubeera nga simple. Okigira high value man to papa be sure then oyatula akamwa ko muwala omugambe nti omwagala until you are sure about her. Mwiza kubanga mutudde naawo mulya mmere n'omugamba mwana ofumbye emmere eno mazima nungi, that's why I love you. Okigira kugamba okireeta
like nechigwawo bugwi akyekanga bwe kanzingo chimugambi so simala kutuula ne wetegeka noleta akatebe noyitechi abantu bona ndala vino chimugamba awonga akoze ye chintu ekirungi oshegera anzo kwanga mutufu akufumbide akamere obalongose zake waka oshegera that is a genuine compliment agenda tandika okuliranga ali special oshegera ero jalaba nti awo moment niyo mwala wakamukwana nako satu wiki emu nze ndi wano nkwagala echo tuchita feeling of love eyo si love that is a feeling of love oli mu emotional state kubanga joko mu mulo woza ako joko mu mulo woza ako mutwe kati joko mu mwezi mba mugu omusajja mutwe omukazi akubera mutwe kati goloza mbulu ako bo mulo woza ako nyo mbuye nsonga lwacho obo mwagala no eyebera feeling of love eba erinye ngiri waguru oshegera kati feeling yetu ukaneka ne love vera constant bukakasa ndio mwala ndio vera na yebanga manya biche byayagala manya biche bimunyimira okimugamba abruptly oshegera nga muina moment je mulimu obanga oba mubadde muine chintu che mulaba ne museka ne musajika no kimugambira awo oboshegera negwe kakasa ndi kola bukozi bikolwa don't be too available icho to ina chira bila oyino sigalanga oli ku purpose kola ebintu byona byozokola emabega oshegera bikole byona byozokola ne sigalanga oli mystery guy kubaka sto kimugamba we pap mystery genda kube efude sigeza ndi amafuta agabade gachivuga gasirisi oshegera already nti oyinza no tuko mulia nga to kimugamba nga nenge ebikolwa abi oshegera so to kimugamba kati twali kitone nye miezi mukaga miezi munana oba mwaka ezo steps isatu ne making sure ndi wo kyogerera we pap achigwana okusinzira byozo omulaba akola na biki ebikuleetera gwe okupushinga omukolero ebikolwa ebyo ebyokwagala byomukolera oboshegera tomukolera ebikolwa lwakuba nti gwe omwagala nga yolaba ebikolwa bye joli ngiri gya kuyisamu ngiri gya kudisrespectingamu mbuka toje bimukolera kuba gwe omwagala no mukolera ebiko nga butufu olaba probation ya miezi esatu oba ebiri kasola bandi tajira it's okay oboshegera so tokera ninja n'ogamba omwala nti omwagala mutwale ku zidate stakirizo okujja nawe yes that is okay nyumye mboze endala mubuze bimukwatako mubuze biki byagira okegeye biki byalozo kola maso obufumba bulabatya idea kizayina kubana idea kizayina ku bufumbo ebintu bwe bitotanika mubuza kala kiye kunyumira oyambala size meka tovevenga okegeye nyumye mboze eya bulijjo abera wa ekitundu ekyabaddemu banga ki chiulikika chitio mundo kubanga obera eka wempe laiki achiulira atyo mundo kubanga wasomera kejindi laiki chichigwe oshegera ebintu bwe bitu kijja muletera munyimye mbozi paka lumuvayo mubuze ebibuzo ebyo bijja musima na kugamba bimusima nanyumya agenda okweka nganga atandise okweyabiza olwebibuzo ajja kudamu nga tamanyi so gentlemen twebyo kom video dako kansubire nako mukaize so subscribinga tujja tula video dako peace and love. Bye.